Naye omusajja omwagala. Musajja wa muno muleke. Nze omusajja wange mbadde nkyamwagala. Ah. Kasita atwala responsibility Sikugambye. okusomesa abaana. Mbadde nsaba bba wange, Mwami. omwami wange, Ssaalongo, okomewo waka tubeere nga tukwatagana. Ekyo kyogamba olwaleero. Alina emize. Mize eki? Nze ki? Ogusooka mubbi, abba mmere naswaza Ku kyalo. Ku kyalo nenswala epoka. Aki ekirala kyabba kiro. Kyensonga eyannemesa omukyalo okubba. Baba wayo akasenge. Akasente Okwetereza. batuwa n'agaana. Nange Hey. nesalawo nemwesonyiwa. Nogamba mpaka wali. Tambudde ebbanga ddene tufanga ku chairman LC1, ku poliisi kangulumira abatu atutwala ne tutuuka owafande Mirembe okutuusa bwe yatusindika gy'oli, ng'ensonga enkulu yakwagala kunzijako abaana be yasuulirira okuva edda ng'emyaka giweze 20, nga ntambuza future y'abaana bange ng'okusomesa, okulabirira n'okujjanjaba. Era nezimu reports ne receipts ez'amasomero nazibalaga era nzirina, nga yagamba nti anzijako part eri gye yandaga nti eveemu endabirira y'abaana. Awo bwe twakoma. Tuli abakyala bana, ekibanja kiri kimu. Sati emirimu gyonoona, kanguyambe. Kayogere. Ati ate bali wagenda mukaaki. Anti kasooke taata amaleyo, then gwoyogere nga Kakati amaliriza. Awantu wali awatukeyanya, omwami wange ono, abakyala tuli bana, abakyala abana, abakyala be basatu, n'atuwa ekibanja kimu. Ekibanja kimu yagenda ng'asala paddocks n'abaana be mu kibanja eki kimu, n'asimba n'ebiroowo. Nze mu kusooka yali anzimbiddewo ennyumba, naye ennyumba teyalina buvunaanyizibwa nga teriiko ttooyi. Kanseeva oluvannyuma engoba mu kitundu ekyo olw'okubula ttooyi nekiyamaniro si wano abimanyi kyembagamba kyekituufu. Nenkwata abaana bange nenzira mu muzigo, nentandika kusitula future y'abaana bange, era nsomesa abaana, nzijanjaba abaana. Mu baana bonna tekuli wadde n'ekimu kyankwatirangako, wadde n'ekimu. Kati ye agamba nti awantu anzitawo, awantu awo mu bufunda bwawo zijjawo emmere nezijjawo nesente ezimu eziyamba obuvunaanyizibwa bw'abaana be bw'ataatwalanga kikulu. Era emabega eyo yonna yonna nga zensonga zetukeeyanirako n'omwami wange ono, naye nga tetunafuna wantu ezigumiikiriza. Chairman LC1, poliisi kangulumira, afande Mirembe, okutuusa bwe yatusindika mu kooti. Kati mubaddewo mutya naye? Maya, mumaze ebbanga ki naye? N'omwami Wamufumbirwa ddi? Omwami tuwezezza emyaka 20, kuba omwana omu awezezza emyaka 22, omukulu oyo ye tasoma, bamuyita Kawesa Jesper. Kati abaana bano abasatu bano bentunuulidde oba situla omusingi. Lwaki nakwata abaana? Nedda, omaze ebbanga ki nga bbaawo taliiyo? Ebbanga lyamaze nga taliiwo, ebbanga liwezezza ery'emyaka 9. 9? Leero womulabyeko? Leero lwemulabyeko. Naye love ekyaliwo. Naye omusajja omwagala. Musajja wa muno muleke. Nze omusajja wange mbadde nkyamwagala. Ah. Kasita atwala responsibility Sikugambye. okusomesa abaana, okuzimba ennyumba ng'erina ebyetaago byayo. Naawe kenyini nakufaako. Amwagala, ne taata ayagala. Naye nga temusanganako wadde lumbe bikyoba? Twasisinkanako ku poliisi. Mulumbe. Nze mpulira omutima. Baba wayo akasenge. Akasente. Okwetereza. Batuwa n'agaana, nange Hey. nesalawo nemwesonyiwa. Nogamba mpaka wali. Baba wanaagaana. Eh, nze ensonga zitubadde tutambuliramu. Akati wadde nga waliwo ebyokusoma n'ebyekibanja naki nevaawo, omwagala akomewo ekaliwo. Kasita nzimbira ennyumba, tuli abakyala bana, abakyala bana, abasatu. Ebyokuzimba ennyumba biba birala. Jo emyaka 9 gyabadde taliiwo, abadde akola atya? Waliwo bali madam, omusajja tomuteekako batajja kusobola. Nze ndowooza nsiba omusajja bwaba wano mu kifuba, enkuba oba ebakuba ebakubirawo wabweru mumuti. Ayo ajja kuyiira. Bijja mpola. Ajja kuyiira nga waali. Kakati olowooza omusajja tategeera oyo? Eh? Weyakwanya tategeera, ategeera bulungi. Kitegeeza asobola okutambuza famire ye nga bwayagala. Kubanga tugambe muli abakazi oba 6, golina bameka? Olina 5, olina bameka? Oba tulinamba 2 yamanyi naye tuwasa. Ayinza okuba enamba etaliyo. Waliwo abaali balwanira wano. Osobola. Oliyo enamba etaliyo. Munnange nga ye. Lwaki owadde namba yange namba 4? Oyinza okumusabagalaga ati olunamba 7 olwo yakatuuka. Akati point eriwo, gweyagala ki kati essaawa zino? Ebyenyuba obyogeddeko, naye kiki ekirala kyoyagala? Nze kyembadde nsaba bba wange, ebbanga ddene nga ntambuza future y'abaana bange, badde nsaba part yasigalawo gyeyandaga nti y'abaana ekole omulimu gw'abaana, kuba sinnalemererwa, nsomesa, nzijanjaba ebbanga eryo lyonna, era n'abaana bali mu kisulo, era ndina ne receipts ezitambuza abaana future yaabwe. Kyemusaba kyokka. Omukyala asanyusiza. Ate okukomawo eka onamukwatako bwoti. Mpola. Nekirala nkusaba. Osisiitiriza. Emiri. Nze eno, gwe nze eno, nze kanzira wano senga w'abaana. Emiro giyidde, emmere gyeri. Mbadde nsaba era okumewa awaka oyo mukwate ku bwoti. Bwoti. Tumalirize ensonga. Mbadde nsaba bba wange Bw'oti. nkomewo waka mu baana, kuba nange bamenya, tukwatagane n'abaana ngaetwabazaala ababiri. Togatta abaana na musajja. Wegamba bbaawo nti mbadde nsaba okomewo Mwami. awaka, mwami. Mwami, tokyerabire kyekigambo mwami. Abadde akwata simu natabikede. Ddamu. Bagambye kwateko n'owooti. Omukwateko. Kwateko. Mulaze omwami oyinza okumutata. Bot. Senga omulimu. Mwami, mulaze. Olaba senga. Eno. Ku bbaawo bwoti, omutunuulire, omugambe ebigambo. Oli omusajja ayinza nokutaddamu bigambo bingi, nagamba tumale tugende. Tugende. Kubanga ensonga zo azitugedde. Eh, omugambe yangwako, madamu, tugenda walala, abantu bagenda Mpigi, ate balina okutwala omu. Mbadde nsaba bba wange, Mwami. omwami wange Saalongo, okomewo waka tubeere nga tukwatagana. Akati. Saalongo abiwulidde. Saalongo. Sebo. Ebigambo bino biba bitono. Sebo. Kubanga gwe nanyini gavumenti eyo, gavumenti eyo gwomanyi ngeri gyokola ki. Yagitambuza. Ogamba mu bufunze, tumanyi tufeewo, kubanga omukazi wuuyo mukuleetedde buuya nambalamba. Mu nsonga zino, ensonga etusiiganya y'abaana. Abaana sibalaba era sibalaba. Tobamanyi. Era sibategeera kuba sibalaba. Mbadde mu ofiisi wano obudde bwonna, muzadde omukyala n'omuzadde omwami oba omwana, case eyo netambula bulungi. Saawa eno abaana abawera abana n'omutaliwo. This is guno musango bandibadde baripootinze either one. Ekyo nkyebuuza, baana bebaluwa abongerwako? Nsonga eyokubiri, tutta ekiseera ekiwerera ddala emirundi ng'omukyala mugamba, mpa abaana bange, saate oba nina obwetaavu, mbaagala, nina famire eweza abantu 3, abo nga kwebali be 3 mwaba abaana, famire yange nga sibaze bazzukulu. Omukyala ono anziramu aŋŋamba, siina mwana wo n'ogwo. Anangira ekigambo kyawanguyiza mbu sirabirira abaana bano bakuze batya. Siinako kesi yonna yamwana muyaye. Siwabibwanga okundeeta wano kumubuuza abaana kiri kitambuza zino zonna officers sibonanangako ku musango guno sisalibuzikola kuleka nga nze abaana naye omukyalo nga nesimbako okunvunaana kabe kasinge kunsiba abaana abansibye baluwa. Ate bakusibanga ani? Mbuuza bubuuza ye kyali ye kyali siganyi nti ojja kunsiba excuse. Anti bakusibanga ani bakusiba batya? Nsonga ki? Siraba mu bantu banvunaanira. Naye kati ensonga y'ekitanda eno mukazi wamuleeta Nange kyendaba wamma. Kati ekyo bwe nkimaliriza bw'andaga abaana bange nankwasa abaana bange saagala ddeyo kukaaba oba kugamba oba kulowooza nti nja kugenda ate mbeekenge gyali mugambe nti ate njagala assistance yonna kubanga eyo famire yange siyiye okujjako nga ntambuliddeko naŋŋamba nti eyo famire siyiyo nze mmanyi gye nagizaala but if it is mine I need it. Ah, muzungu. Oyagala baana bo. Njagala baana bange. Madamu abaana baana. Abaana kituufu babba wange Ssaalongo kuba nze nanyini bazaala. Naye lwaki omukweka abaana? Naye ensonga eri bweti, bba wange nawe wandekera nnyo obuvunaanyizibwa bw'abaana emyaka 20 ntambuza future y'abaana. Mu baana obwo tulinamu ali mu senior 3, tulinamu ali kutula P7, tulinamu omwana Senior mwe asoma yatandikira? St Kereya Senior mwe yatandikira. Nkokonjeru primary school. Bwe yatuuka secondary wantuukako n'oreportinga nti aa Kakati sirina bba enough wange money. oyo Nali nfudde. ali kwagala abaana The man has got enough naye money. talina Wajja n'ogamba nti sirina ssente zimala. Wamusabako n'alemererwa agamba. Wamusanze ng'omusajja talina ssente. That he has got no enough money. Sinonooza ssente ni bwennyininyini bwayagala oteeka abaana talinaawo. Agambye alina abaana 3 ayongerako abawo 4. Olaba gwe wabateeka muzigo. Bananga abaana tubazaala mu bungi si bwe kiri naye banna ekigambo kulabirira nakulaba baana wababaddewo batya tudde ku ground nze Naati kakati omwami osobola wamubuulirako okubala ddi? nti nina abaana 34. Ekibuuzo. Wamubuulirako ddi nti nno nemereddwa? Madam, madam wuuyo bbaawo bbaawo mubuulire mufunze. Mbadde nzula temugenda nakulwa nawe. Mbadde njagala obe Mugende mwebaka. ng'obuulira mu bintu bino sanga nnyo Point eriwo. Nomukulu Madam, wamwanguyire. omwami wo wamugamba ddi nti nno abaana beetaaga Betaaga kino, kino na beetaaga kiri? kino. Nagaana. Kyetwagala otubuulire kubanga mukulu Singoma Abaana abaana tuli bammwe. bennyininyini saawa zino tuli kwogera abaana tebaliwo naye era njatwala obuvunaanyizibwa bajje abaana namusindikirako abaana nga ye. Lunaku ki? Njagala evidence based. Oba mwaka Buli ki? Omulala agenda kusoma 16 buli mukolidde ku Sande. musindikira abaana ebintu bino byetwogera mbabuulira amazima tuli ku kyalo kimu tewatwala na transport bwa nusu 1000 nze wensula niye wasulanga amaka ge gagamba nti makage kati abaana nze mbamusindikira Yadde n'okukonkona oluggiwo. Wadde ebintu bino twali twayawukana dda ng'era tusigazizza abaana naye abaana nze mbamusindikira niye kenyininyini abaana Mujja abalaba kwawukana. Naye tatola wadde n'ekikumi ky'omwana ng'okusoma okujjanjaba n'okulaba. Madam kyembadde nkubuuza tuleme okumala obudde. Kakati Wagendako ewooli n'omugamba ssebo njagala tutuule ku nsonga z'abaana omwana ono Geoffrey ali mu kyomusanvu kubanga family planning si kuzaala family planning kuteekateeka nemuteekerateekera omwana oyo wa P7 avuddemu ate siniya eyokuna nga mulabira wala future wali otuddeko nebbaawo oba kuboggola nga mizinda n'omupiira omugamba mbwa gwe tulidde tutya Nze tubaddewo bba tutya. Wange natuulako naye era nemunyonyola ku nsonga z'abaana n'akakanyala bw'akakanyala ngenda otunuulira n'ababe bennyininyini baalina talinayo mwana wa ddogo gw'asomesa tuli abakyala bana alina abaana 34. Tunula ku babo ye agamba Nze babo abange baitu wali awo talina yali amuwabiddeko wadde kwerosi. Balabika bo babyagaliramu naye. Naati kakati tuli ku babo bokka madamu okitegeeza Olwabirira babo. togenda kuwa musajja ono kwogera naye ku bya mwana kusoma. Namugamba n'agaana, talina buyambi bwonna. Lunaku kyolwo saakuwayiza, tukole ebintu bino tubimale. Yes. Njogera ebigambo bitono, naye ndi ku nsonga. Era ogambye you have got enough. Ono omwana omuwala ayitibwa omukyala, mukyala ow'abaana, naye tamanyi, talina, tasobola kuwa muntu yenna respect ku kintu kyaliko. Wamukinya, wamutandika bubi. Olw'ensonga teyandibadde nga mpaanira nze, yakwata ekifo ky'ekibanja kya kitange ne mmange alimire abaana era akolerewo. Nze ndi musajja mulimi, era alimirewo ebyo ebivaamu ssente wanene wagazi kayise akafo ng'alinga ategeeza nti oba kaluumu nga kaba wawera eka. Ffe tuli balimi, tulima ne tusomesa abaana, era byensomesezza nzijje mu kulima. Bwe namuwa okulima, gwe si mulimu, temuva ssente ziyamba baana. Ekyandibadde ki tekimala. Tebakuwabiranga Yandise nangamba poliisi. excuse, nzijjamu oba nzigyemu, loss nfunye sizoni ensazi sikifunangako. Kakati omuntu yakuwa ekifo ngaekyo nokikoleramu nokinyomba ennyo nokiyitiriza, alinga agamba nti otugwere ku ground, tulinga abasala ettaka oba abagaba ettaka, ebyettaka oba ebyekibanja. Ebyo excuse biveeko, tuli ku baana. Njagala baana, bwenfuna abaana ekyo kimpa way forward ku famire yange kukikwata ku ttaka ly'ekika kyange, kuba nze musika wange. Akali kyembuuza, madam, abaana batandise okusoma? Abaana bali mu masomero. Masomero ki? Ndina omwana omu ali mu St. Bawa abimanyi? Akimanyi, era n'omwana namuleeta. School fees yaziwadde? Taata, sina kyemmanyi. Nsasula Twagala emitwalo. Kati gwe taata, omaze ebbanga ki nga twalaba abaana beboogeraku? Nkugambye, omwana n'okulinnya wendi nga bwenzizeewo ku ofiisi ya mukulu wa bwe yampereza samoni eno, omwami ono siyinza agamba nti sijja kujja nga ntumizza, naye ate nga tammanyi. Naye nze gwamanyi nga nze kitaawe w'abaana, ne mugamba njagala abaana abo olwaleero oba mbaagala nga 12, tandabisa ku mwana. Ebigambo byanyanukula biŋŋamba siina mwana wo n'ogwo. Kati obutaba na mwana, ate jjuwa agenda okuleeta buno obukwakkulizo obw'okujja mu gavumenti mu mateeka, nange neŋŋamba nti it's okay, tugende ekintu kikiri yalingibwe ntegere sirina oba nina. Wakyo omma omusajja abaana be nga tojja kubala bakuwadde babo. Nze onamukoowa. Alabika abeesigalizako nga ayagala omwami ajja agende amunoonye. Sagala obeere ngaoleetedde. Omusajja amanyi gyabeera. Nze ono siyinza kusobola olw'ensonga. Ee, wasobola dda taata, ate wamuzaliramu Siyinza kusobola abaana. Olwaliro sisobola olw'ensonga. Eh, ekyo kyogamba olwaleero. Alina emize. Mize eki? Ogusooka mubbi, era ne ku ofiisi ya poliisi ekangulumira cases gye ziri mu fayiro. Abba busimu, abba ki? Obubbi bunene, abba mmere, atega abantu abajjako obusimu. Abba ki? Oyo aba kondo. Kati ono abba ki? Abba mmere. Eh, Naswaza ku kyalo. Ku kyalo nenswaleko. Aki ekirala kyabba kiro? Kyensonga eyannemesa omukyalo. Kubba. Kubba. Kubba mmere. Daba obbi. Ekyokubiri, yeefuulira gwayagala ng'ali awali we nali nzimbye small house azi yonna. Omuntu bw'oba otandika omuntu olwo nga nemeseza mizigo, agenda agenda era akozesa omukono ogwo mu bya balandlord. Eh. Balandlord? Ye ssebo, era nyinza okweta abajulizi n'ofa ensonyi nga musajja mukulu nga gwe ssebo bwenkana awo ensonga lwaki yangoba ku njuzi. Gubanga. Kubeera na mukyala. Sempangi ngobeye mukyala wange. Onolebo Sempangi. Sempangi ewabukwa naŋŋamba ne sente sijja kujjako sente, tambula onviire. Kubeera mukyala. Kusera mu nva za mukyala we. Eh, Kukyali. Olimba taata. Sirimbye, lwaki nnimba? Nange. Owulira mwama, nkugambye mbaleeta. Eba nagenda nayise naku. Wonderful. Nina neighbor bwe namuzimbira small house. Mbadde manyi nti enva za abba doodo atannaba kufumbwa. Nekinewuunyisa, bwe namuwa enkumbi yagikwatagenda soga lumonde wa neighbor, kyokka wakojja wange omukyala mukakojja n'akwata enkumbi n'ampita n'aŋŋamba, "Enkumbi eno ogimanyi?" Nambuuza, nemugamba, "Enkumbi ngimanyi, yange." Gambye lumonde. Enkumbi eno ngisanze mu nnimiro yange nga mukyala we asooga lumonde wange, era adduse n'egironda nekulinda nkulabe, naye bw'oli muntu gwe mmanyi, singa sikibadde ekyo nali kubya enduulu. Kuliisa baana bo. Kubanga bwe tulabirira abaana. Bw'oba bonalabirira obba bubi. Ate mwena nga anankola ati. Neŋŋenda omukyala nekijoba mpangisa nyumba ayinga. Nengamba omuntu ono ndowooza anaabaamu ekikyuka. Naye gye bali mukyala musuubuzi wa byennyanja. Mba ndi mayaga mu nnimiro. Bankubira esimu bampita okutuuka nti ebyennyanja n'amanda. Nakyali mukyala atya. Kakati bw'agenda okufuna embeera eyabirira nga ngenze nsalako n'afuna amuyamba. Gy'azadde abaana be either babiri oba basatu, mukyala mufumbo. Abato kyokka ayagala landi yange ye abe nga yemufiidingira, ate bali abato bano abange batandise okwesakirira. Abaana bakugamba buli mwana alina waapangisa waali, n'abamu bulenzi bubiri buli mu nyumba emu, agamba basoma basomawo. Kati ekitanda mwakomadde. Kati nze njagala abaana abo abasoma ntandika okuba agandi akubuulidde. Nati gwe kati emyaka kati emyaka 9. 9. 9 nga tuwali wadde. Tagira. Apaana kumbya. Ng'ensonga tewali, muli bazibu nnyo. Namulirizi ng'akola ebibye. Wamulekera oli. Nange andeke nkole ebyange. Bwe mba mu byange ekibulamu kiri kimu, naye nga kirimu bimeka? Eri omulyo tukuwera. Njagala baana. Tukola baagala kudda eno. Ate n'ekifo ky'eggwanga liri lyendimu eryaffe ery'abaddugavu ekyekika akyamuke si kyekijja okulabirira Mulimu abaana. kyakika. Ati kati mukazi Anti kati ate omwagala, ate bano akyalimayo. ababo. Nkugambye sagala ogenda ekiwanvu kyogenda mu nkirina Ekigenda nfunye abaana bange Ekigenda nteekera kikyenteeka okuba nabo. Ekigenda bano abaana bano baŋŋambye wana abasembayo si babo. Abange bali bana, alina abasatu batayinza kukubuulira era batayinza kukugamba gyatudde. Eh, eh, naye maama ogambye mbu ate bawa kusonyiwe musobola okuddamu, kati ate oli ogenda mukyawa okomewo eno. Asobola okwongerako. Eh? Asobola okudda singa amusonyiwa. Ate obutono buno taata wamusonyiwa, kati ate oli Yamuwa fayiro yogera ku by'omukazi. Eh, maama. Kubanga ono yagumiikiriza obubbi bw'oli. Kati oka oli ayinza obutagumikiriza bubbi. Webatamutema ajja kutwala butwazi mutwalo oli ekiva mu mpale y'ebiraka. Sittibwa musajja. Eh? Nze sittibwa musajja. Tobiriimu ebyo. Wamumuwa bwoya. Sirina kyenjagala kirala kuleka abaana. Omukazi akwagala. Baŋŋamba Omukazi amwagala. nagamba nti abaana bange abalina abaana abange bembadde ngezaako, ye kyagamba nti sivuddeeyo, kati njagala nkifune okukivaako. Njagala abaana bo bajje. Baana bange. Baba bafuka emisegula. Waŋŋamba luli ne bapoliisi nti omwana omusoma ali mu bikajjo. Ate bakawolo. Bali mu damage. Bali mu bikajjo. Bambadde damage, empale zi damage. Basiba nviiri ku mitwe, era bino ebyaliwo juzi bino ebyawo by'abantu okugira nali neraliikirira. Bagenda bayoola. Bayinza okulugwamu. Bino ebyabo- Bali mu tawuni batambula baseeya buseeyi. Kabanje. Ebyakulimba mbu basoma wa akasoma kali akaana kamwe nake kapapula kalina wano, yagenda naleeta past papers, naleeta heap of books, naleeta what is next, tekwaliko receipts, tekwaliko report n'emu kwaka akaana akasembayo nabiwa maama polisi. Maama polisi nambuuza nti bino ebigambibwa nti byebisomesa abaana abasatu nga temuli report. Oyo yali LC1 Mr Kamya secretary amubuuza ekibuuzo, reports either oba receipts ziruwa kwe basomera? Omusajja omugamba osomesa abaana. Ekitegeeza kati gwe Njagala ntandikirawo okulaba how they are. Ebizibu gwe byolina ebirala, omukazi wo okwoyo obubbi bwe. Nakolowa. Naye nga kituufu obadde obba, oli mubbi. Omukazi yabbanga naye nga Tusobola okudda. Byabba kuliisa baana, amaali obba Nze kuliisa omwami baana. wange oyo gwolaba, mutunuulire omwana asembayo muye, ebyo ebigambo abimpayiriza kuba yanzaalamu abaana bataano. Tugende ku poliisi. Ekitegeeza omubbi omuzaalamu abaana abataano. Tugende ku Bana poliisi. 5. Abaana bali bataano ne tufiirwako omwana ogwo Eh, ne musigaza omu. bana. Ne tusigaza abaana baffe bana. Ekyokunkyawa yankyawa. Wankyawa tewali nsonga mbu oba yabubbi oba yaki, eyo teriiwo kubanga n'awantu we yanaga yali yazimbako Nze ennyumba. ndi musirifu. Kati omubbi omuzimbira ennyumba mu kitundu. Nedda, wagamba nno nalina amayembe. Yali agumiikiriza. Gakukwata nobba amatooka. Eh, Madam. Kati nze ebintu bya Sooka owulirize Madam nani. kyokugamba. Wagamba nti atulina mapolisi nti okubbako ono alina amayembe. Nze bino Begamba- Amayembe ago gakukwata Nomwana nobba. newesanga olina ettooka olyetisi. Ate era bwe gakola. Nedda. Isimu nga jakunjulira wagamba nti okubba kuno kubba ye muno yaliisa ekyabaana. Ekyo ko naye Terina yakikola. kintu kyakuliisa. Ye nekyali amayembe wagamba ku byono byalina, talina mayembe. Omwami wange ekintabula niye nenkalakatira okumuwa abaana, alina ebintu ebimutiisatiisa mu baana, nange ebyamunkyala. Ebimutiisatiisa biki? Byawo. In that way I need to Ebyawo. Njagala abaana bange bajje mu byange, kubanga bange bajje mu byange. Twayawukana naye era wabeerawo main point. Bw'olina ewammwe, olina ewammwe, dda ewammwe gwe awalungi, nze abange badde ewabi. Famire eno okwawukana. Kwawukana. Bebe byawongo. Ekitegeeza amayembe Naye waguma. Erakutika n'otika. Omanyi okubeera mu byawongo nazaala abaana bataano. Agenda okulaba nga yeetisse. Ettooke. Nange maali muvaako. Olwo nga bakwati bamaze kukwatira mu bubbo. Naye Agambye alina emyaka 65. Ate Nze ndina emyaka 35. Era wamwagala Nze bba wange yeyansookako ngakyali muwala. Era n'anzaalamu abaana. Era nze nali mwagala. Naye ebyo ebintu byebyo. Amayembe gano. Taata amayembe gamubbisa omukyala. Gamubisa. Gwe tukyeko. Omukazi wambi yayogera n'agamba, Naye tewewuunya, nze amayembe sibba. gakola ki? Gantikka. Abirina nze sibba. Lwakuba kibi nnyo Bibisa mukyala. Omukazi Fumiza n'omugeso. Akati madam, madam, abaana b'ono baliwa? Kubanga ekikulu bali mu kusoma. Abaana baliwa? Abaana Tuba tubeetaako wano ku Mmande tubalabe. Alina omwana omu? Babaleete. Abaana ngenda baleeta era nekakasa. Babate ku Mmande. Gwe oli munnamateeka, omwana bw'aba azze, Tugituddemu. bwe bakyetaagisa Naye okuweza okuva ebbaluwa emabega kusomera eri gyo. bino byampayiriza mbu sisomesa abaana. Waliwo kyeyamaani sekuitale ow'ekyalo, ekyalo bwe tubeera LC1, poliisi kangulumira nasabwa ne baŋŋamba tuweeko nezimu reports ne receipts ezitambuza abaana. Ne kati kyembuuza, madam. N'abaana abo ne mbaleeta nga okusoma Madam, kyembuuza, tekunatandika. kyembuuza, ennimiro ogirima gye bakuwa oba ogipangisa? Igipangisa. Akagambo ke bayogera. Igipangisa n'eggyamu ssente. Nedda, kayogere. Ennimiro olima? Gwe badde obyerabidde, nze nzijukira bye bambuulira wano babapoliisi. Madam, Kaakati ennimiro gye bakuwa, ennimiro y'omukulu oyo, wapangisaako okw'omuntu? Kubanga njagerayo kulaba ki Ekiriyo. Saga kukwata yapangisa, tekalikwata yapangisa. Kati Tukwate omuntu ow'obwereere nga ennimiro ovunaana ono obutakuwa woolima ng'ate waleeta ki? Mupangisa. Mupangisa. Ennimiro twatesa ne tukkaanya Ne ne bba. ssenga Nani? w'abaana akozesaawo n'ampaamu akasente n'emmere erabirira abaana be. Kakati kyembuuza, akasente ako kakyaliwo? Akasente kagenda mu baana. Kati Kati- Ate nga kati emmere gy'oliisa abaana ogijjawa? Mwennyini oyo ampa, senga w'abaana ampa. Ng'ogatta n'okubba. Nze sibbangako kubeera akozesaawo Madam, senga w'abaana. waŋŋamba wano, Ate waŋŋamba wano nti wabaddewo ebintikka. Ng'ebyawongo byono. Kati kuba yayogera ku byenva zaani, za muzeeyi Sempangi, enva ze yatwala ye nyinaga nti ebyo ebyawongo byo byantikka, ngenda okulaba nga esefulya eyenva Siriiko ngirina. byawongo. Then ebyetooke bimala ne bimuvaako ng'alirina agenda. Ebyemisooli, abaana batikka emisooli, bano abaana boono bagenda musiri gw'omuntu. Ne balyayo kasooli? Kasooli n'abatika gino eminene, abaana olina mugwe abaana nebakuba n'ebisooli ebinene. Bana mbemwalizo wano edda sibijjukira. Bwebirita. Kati maama ye neyetika ki? Yetika obutono. Ye Abaana yetika abaana abaana betika kasooli, maama yetika ettooke. Ye abaana batisse agasooli Aganene. Aganene ago gagundi zubulaaya. Oba byeyadduka ebyawongo naga wange kanve mu bino. Akati madam, bino ebyokubbako katusooke tubizze ebbali, ogende maaso n'okubba ebyebyo. Nedda, oba babbe Ogende maaso. obali mukwata. Yanamanya. Poliisi. Point eyokubiri yekyokupangisa ate ekifo mwe tulima, tuli mu Eky'abaana. Katikkiro, katikkiro wa Buganda alwana bantu obutapangisa bwe bali n'okutunda. Nange wano kyenwanako kyobalaba nemesa abantu. Era ekyo kyammalako entegeera. Bambi. Abantu sibakkiriza kutunda kifo. Kati gwe wafudde omusajja alina abakazi 8, abaana 30, gwe nogamba ngenda kukola ki? Kubeera naye. Oba gisukkamu, kuba namuzaala 81. Eh? Namuzaala 81 Kiruuta. Eh, asusaamu. Yambuuza abaana ba maama oyo, tugamba maama. Asinga ne mukyala wo obukulu. Era ebbanga lyeyamala n'azaala, ng'ogenda omupangisiza emizigo, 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 bo tebamanya lwaki nalinga mpangisa nga simusembeza ku land ya kika. Wagamba kati wakayanira nga newala omuze gwalina akome wakoma mwesonyiwe. Bwe yatuuka wakoma nomwesonyiwa, naye abaana bambuuza, abaana ba maama oyo buli wetuba tuli wano tetubalaba, lwaki? Kati nze abaana boono mu kitabo kyange ekyekika kya famire yange, mu bazzukulu tebaliimu, ne mu baana tebaliimu. Baana beera wano, ndi wano njogera, nze manyi nti bali out of amanya si kintu. Amanya si kintu. Njagala tumalize ensonga eno. Mpuliriza. Okuba batwala kaana, olwakana ge batwala akatunya, olwakana ge batwala, ate bakatwaliramu ekibeeta bali ekintu ekikulu akaana, ate obudde bukolaki? Bugenda. Ate bamutuka nga obudde bukya olyamubigira. Naye mbadde kyentunuulidde ensonga zino wammanga, ekitiibwa omusajja gye bubadde gye bukoma. Madamu, nkubuulirira, kubanga nyoko teyakola ki, yakubuulira. Kati nze nyoko baawo, gyebuva ne gye bukoma olina okumuwa ekitiibwa. Buwandibadde obeera n'omusajja omwo, kuba omusajja alekeraawo ki ebyabakazi, olwokuba nno abakazi babali nabo babadde bangi, they have been enough. Naye ojja kusanga ngaono akoze ekiraamo ng'afudde talina mukazi. Nfudde sina muki. Mukazi.